akayimba kozambe kagamba fetunyirira bunyirizi wabula tunyirira totulaba endabika kuno kunyirira si kwa firuta si kwa kizigo wabula kwa nacho abaana twakula tutambula kiro nga vampire ya Dracula kiro na misana tubeera mu kucakala tunywa buli kimu naye teri kutagala abalungi abeekuumidde ku The Mix Media mukola kyamaanyi nnyo mugibaleko gye mutuusaako engalo amannya n'eddoboozi Uncle Sechi President we Masaka City. Ntumirako nnyo mmwe abasobodde okugenda ku kyaki nammwe abatasobodde kugenda katubasabire Mukama Katonda abateremu obwangu musobole okutuukayo lunaku lwa mukaaga aba 7 days tuba tukimanyi muba muyingidde Ekereziya nammwe abagenda ku mikolo n'embaga tubaagaliza eŋŋendo ennungi n'emikolo emirungi. Naye nga njagala nnyo n'okutumirako abantu bano wamma nga njagala okutumirako omusajja ayitibwa Lumbuye ako Lumbuye tukwagala nnyo webale kutubuusa awo webale tuwa information oyo njagala n'okutumirako omuntu omulaba muyita Wuma Lukiseka musajja gwe kyali gwe nkwagala nnyo mbaagala nnyo ba nekolera mbaagala nnyo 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 bannange bantu mmwe mbaagalira ddala tubeerayo eyo nga tubaalayo tubagoberera njagala ntumireko ku kyali wange ayitibwa Kabaaya ntumireko awo ku principal Mickey Wine bayimbi bangi nnyo Ronald Alimpa batumireko nnyo Henry Mwanje ba producer ya Redi twagala nnyo mwana kyali gwe sigenda sukkawo wano mubeere bulungi mweraba njagala okutumirako nnyo abantu abali e Qatar abali e Dubai abali e Kenya e Tanzania e Rwanda e Burundi abali e Canada e Toronto e Switzerland France baagala nnyo baagalira ddala baakadaama mwenna mbatumirako nnyo mukola omulimu gw'amaanyi nnyo nammwe nkya abanaasobola okugendako ku kyaki Mukama Katonda abatutuusizeeyo ddaladdala nga muli bulungi abafunye ebirungi nsanyuka wamu nammwe nammwe abafunye ebibi Mukama Katonda ayongere okubagumya mukulikeeyo ababadde mu kivulu kya Wizo mukulikireeyo ddala bannange lunaku olwaleero nno lunaku lwa mukaaga nga ndi wano ku pano y'olunaku olwaleero nyinawo omuyimbi wange gwe njagala asoke ababuuzeeko abeeyanjulire naye nga teweerabira ku subscribinga ku likinga commentinga na ku sheyalinga okola ekyo oba okoze ekintu ky'amaanyi nnyo ate nga olunaku olwaleero nno tukoledde eno ku The Next Bar and Lodge wano ebiseera ebisinga tutera okubeera kasawuna bakayina parking bagirina emikolo n'embaga byonna bibeerawo bweyagala kukiringiramu ewaggulu ku kisiisira byonna byonna babikola ba olwokutaano ebeera campus night olwokusatu wabeerawo ka live bandi osobola okujja n'onyumirwamu muganda wange byana biwalawo ebiri ebisobola okukuweereza ngenda kusaba omugenyi wange olunaku olwaleero asooke abeeyanjulire kuba musajja ennyimba azirina musajja muyimbi tegeera ekyokukola akitegeera wodde eyo n'oba ng'oscrollinga n'oyita ku TikTok nolaba akayimba ke tokabuusa amaaso kalayikinge kakolemu challenge ate ka music okaagale kubanga tomanya olunaku olw'enkya agenda kubanga yatimbye wali Cricket Oval oba Freedom City oba Serena naye ngenda sooka basabe asooka babuuzeko omukulu ki ekiriwo omuganda wange naye ng'olikiriya kapya ki naye akapya bungi tukyabulina era bwe buli bungi sooka obuuze ku balabi ba The Mix Media abalabi ba The Mix Media mbalamusizza nnyo mwebale gye mutuusizzaako engalo amakya ga leero amanya n'eddoboozi Eric Magic Yugi yaman Eric Magic Yugi. Sebo. Eric Magic walijawa. Oli mu baba ba Japan na ba China batero kuba ne bu Magic abafusa abo we batyo. Erinya Eric Magic Yugi. Oluyimba lunasokerako. Baluyita Uganda yani. Kati nasoka ngerinya Eric nga ndikola kindirina. Kati oluyimba olwo mba ne baserumu ne simuka. Okuddengulu vibe nekola ki? Nenkwata ntandika okuyiyiza awaawo ebiki ebigambo neŋŋamba amazima gali nti kirabika ndimuka Magic naye nga sikikola ki sikimanyi kwekweyita Eric Magic Yugi bannaye oyo mukulu Eric Magic Yugi amannya ge erinnya lya Magic ddyo erinnya ly'amaanyi nnyo era muntu wa Magic era muntu wa byewuunyo nnyo abantu baagala okumanya Isibu. Eric Magic Yugi
bamuzaala wa? Eric Magic Kiyugi nzaalibwa Kisoga, bamanyi Kisoga akatundu bakayita Kirondo. Naye nga kati essaawa ya leero w'ensinziira akatundu bakayita Ngogwe mu Buikwe District. Saidi z'enkoko njeru w'ensinziira era we nkwasaganyiza emirimu. Ensinziira n'enzija eno e Kampala ne mbasalako ne mbakubwa omuziki. Era n'okusoma gye wasomera? Gye nasomera. Era abaana bantegeera bulungi. Ngogwe Baskerville ndowooza mugimanyi bulungi abasinga. Essomero lyaffe eryo Angels Primary School mugimanyi bulungi nnyo. Kati era n'okusoma osomedde eyo. Kati era n'okukula gy'okulidde. Kati ovaayo otya eri okugamba nti kojje ne Kampala? Kaakati okugamba nti kanzije ne Kampala era ebirungi ebisinga biriwa biri Kampala. Kuba olugendo lwa music natandika nze okuyimba nga ndi mwana muto. Kuba nakulanga ngegenye nyimba zaba Paulo Kafeero, ekitooke kifansalira, era nga neeyita na nikineemu, abamu nga bampita na Paulo Kafeero. Kakati okuyimba okwo mu pifo we natandikira nga nnyimba ennyimba nga ngegeenya nga ngegeenya nnyimba. Oluyimba ki bwe wagegeenyanga? Kakati bw'okyajjukirayo? Oluyimba olwe nkyajjukira era ndulina mu mutwe kuba saatuula nti ndiwandiike. Mutwe weemukko kati nii? Sinnalufulumya naye nga lugamba. Mwana muwala Penina we nasooka okulaba omutima gwange nagwo wakulaga gwesuwala wangamba kimu tugende nkukuba ekidaala engeri gye nkwagala munza kukuba ekidaala sagala ogende n'abo abayaaye abatakwagala beebo abayaaye bayita abawalala sembera eno nkulaga eraavu yange ey'obutiiti sembera eno nkulaga eraavu yange ey'obutiiti akayimba ako ke nasookerako bakayita Sweet Penina. Penina yali muwala ng'omwagala? Kwa abantu abamu bayiiya akayimba okusinziira ku bimuliko n'aga n'omuwala oyo namuyimbamu akayimba. Penina nasooka n'ensomerako Ekayanja mu Mukono District. Ekayanja essomero eryo lyakuba ndyerabidde kuba ebbanga ddene lye navaayo. Ekayanja w'ensomerayo waliwo omuwala baali bamuyita Penina, amazima nga nange yankuba nga mulungi anyirira. Kati bwe nzira Engogwe eyo gye nasomera ku Baskerville neŋŋamba naye omuwala oyo ndiddamu mukolaki omusisinkana. Kwe kusalaho ne nkubaako akayimba bakayita Sweet Penina nenkamuyiyiza. Nokamuyiza kati yakamanya oba jesiti waluyimba buyimbi n'oluleke? Yayimba buyimbi era teyakamanya kuba kati ne bwe musanga tuyinza okweyisiŋŋanya bbanga ddene. Nasimanyi nti yoyo Penina. Okay. Kakati osinga kuyimba kika kye kya music? Music nyimba dancehall. Nyimba dancehall. Esebo. Nyimba dancehall. Kati oyina ye nyimba nga mmeka? Esofa esawa zino nina nyimba nnya. Nga naye waliwo n'ekipya kye project empya gye nfumba ekyali mu studio. Nina nyimba nnya. Soko zitumenyera awo abantu baagala okuzimanya. Oluyimba olusooka baluyita Endeku y'abajajja. Olwokubiri baluyita Uganda yaani. Olwokusatu baluyita Endongo. Olwokuna nalukubye ne mwana mulenzi Ozambo oba Dista baluyita Tunyirira. Ozambo ono yayimba Ozambo wa Shifula? Ozambo wa Shifula. Soko olutuweemu kolo lwa Ozambo wa Shifula kuba abantu bayinza okulowooza nti nawe ogenda era wakoze ka challenge ke kamu nga okozambe nga lwekimama ekimutuddewo. Saakoze challenge yemu eyo. Akayimba k'Ozambe kagamba ffe tunyirira bunyirizi wabula tunyirira totulaba endabika kuno kunyirira si kwa firuta si kwa kizigo wabula kwa nacho. Abaana twakula tutambula kiro nga Vampire Dracula kiro na misana tubeera mu kucakala tunywa buli kimu naye teri kutagala. Yaman. Ya. Ani ya olwani muwandiisi? Oluyimba olwo nze yalwewandiikira mpoziko ku studio. Waliyo mwana mulenzi bamuyita Lon King ne T99 banyambako okwo n'okuwandiika ne banyongeramuko katono naye nga idea ezisinga zaali zange. Kati ziri zonna ennyimba z'otumenyedde olwo ani atula wansi n'akwata peeni n'olupapula olweru n'awandiika? Ennyimba ezo ezisinga nzaawo zeewandiikira naye era nga omanyi nti ebintu ebisinga tosobola bikola nga
promota o tachimanyiko era muletera na netuyisayisamu tugamba nti kati tujite na gamba nti kati wanowabulamu tuongeremu ko kino bamuita promota fake era musanga ko studio soko tuongeremu kubuyimba bwa febuli obulala bonna butuwe tetuyina tab akalala kagamba akalala bakaita Uganda yani kagamba Eric Magic Yugi say eno Uganda yani ya mama wange ate Kenya yani yo ya tata wange no Tanzania yani yo ya jaja wange ha toyinza kutusobola eno Uganda yani ya mama wange ate Kenya yani yo ya tata wange no Tanzania yani yo ya jaja wange ha toyinza kutusobola eno Uganda tubera mu kujoga akasente tugenda tukaweza ezo stress waffe no tazigoba bulisa watubera mu pate abana kyokaba mansa sente bobabuza boje bazijambu tukozesa bongo kufuna ensimbi emisana bo babera mu kukola obasanga batudde nabagaga ekijja kijje tebagala kumanya kyovola bekiro babera mu pate no Uganda yani akobakaita Uganda yani kati waliwo kebayita endongo endongo jakatu wa mwako na kawo maso kakati oyinayo video nga mmeka video sinakola nemu kona bakola nemu nengo ine tekateke zikola nzili ne tekateka na yo rembera ya kasente echanka lubiride mu kona inga video sinayo nayo kola bemu emu yoka bantu kibo subira okola onabo kola bongoli eyo bwegomba abantu benegomba mu industry abasinga nsibenda babansingira kuva buto nga nkuze mbegomba ngolese bidinti bampitanga Paulo Kafelo bichi ni waliwo musajja musajja mukulu bamwita Dax Katel omunyeruba omunyeruba anegombe sa ichintu kye chinyumira sata nyambala ye obe nyimba ja yimba mu Dax Katel anyimbira bulunje ayimba naga shiba beta batusala mubala shiba ninyumirwa kati deni kulunda lw'abakyala waliwo omukyala abamuyita Fie Fie yanyimbira bulungi nnyo Fie mpulira muziki we nentula nemuwuliriza we nti nempulira ng'ebirowoozo babitutte ng'ebirowoozo naddala oluyimba olwo olwa mbeere eno nga laavu y'ensikasika buli olina waalukuba bukulutuweemu bakogerako nti weefasa nti olina amalala lugamba we luti mbeere eno nze nga laavu y'ensikasika obeereyo nga nkuloto nyiganyiga we luti welugenda yefiye tolinayo ate muyimbi mulala abayimbi nogulabye tetanyimbira bulungi takuyimbira bulungi nyimbira bulungi naye nkuze naye mwegoma naye okusingira ddala bana ababiri kati chance webezo baso ngobasabye kolabo kolabo era nja basaba kuba oluyimba lwange olwende kuyabajajja nina essuubi nti nja luddamu remix ne Dax Katel kuba mateeka luba luteekwa kukubirawo waliwo musisinkanyeko Dax Katel. Dax Katel oyo simusisinkanangako naye ku TikTok nagezaako okumusindikira bu message nga mulaga nti muli mu bwetaavu kuba ne studio gye nasooka okukolera oluyimba lwa Uganda yani nasaba ennamba ye ne bampa ennamba nga nzikubako teziyitamu studio nga iye oba teyali iye naye omanyi bano ba producer bakubira abayimbi bangi era namusaba awo nangamba oyagala ya Dax kanje kuwa okugira wetika teyitamu ku TikTok nkoze buli kimu musajja akyambuzi naye nga mulimu bwetaavu okay kakati music yono akasimbi ko kajjawa kuba music manisi mwangu kumuteekamu akasimbi music yesi mwangu naye mbeere eno nempambana ng'omusajja nempambana ng'omusajja n'oyiyayiya olongo opambana biki mu library library ya filimu sala nyimba nengatagata nimbala nti nfunyewo kenfunye kangene nkole ki nzukuse ekirooto kyange nanga abantu bandabeko nti gyendi kati oyo enyimba zo zisalira luddawa
nyimbe saa za leo wensalira ku library library esinzira ongogwe buli kwe district akatundu bakaita ongogwe bawe esinzira ni nkole ebichi yange kasabe ne ka interview ka fojakala ga bantu bakalabe njakabala ga bulungi nnyo manyi ebintu bya music ebyo si byangu nawo ina bakuyambye ko mu music yono sijja gamanti ku kitundu kwembadde waffe nti banyambi naye ate eno ku studio nge banyambi dde kuba nasangayo abantu abaki abalungi studio ya wano Kawala Kawala studio eyo bagiyita Kawala kunala Nala Records waliwo omusajja mukulu bamuyita Rafik Beats eyo ng'ombo gyemuwulira evuga nti Rafik oyo wa Nala andeni wabyawo ne promoter fake aba babiri olwa twesigangana bafuukana ba Luganda be bantu abakuyambye yambyeko mu music kati nga omanya nti buli kintu kibaamu okusoomoozebwa naawe mu music industry eno olina okusoomoozebwa kw'oyiseemu kungi kwe kuliwo okwoba tusanga abantu bangi batukuba enkokola baani ba DJ baani sijja gamba ba DJ kuba abantu bangi ku kitundu gye tusinziira olina kugamba oyo tajja mmalako oyo alina yimbira eri wansi aka mu kyalo wansi gyalina okukola ki okuyimbira nojja neokola kolabo ne bagamba bamubye zabwerere oyo tajja asobola naye ebyo byonna tubisanga ne tubigumira kuba nze nayingira ekintu kino ngembyo mbisuubira nti biyinza okubamu toyinayo okusoomoozebwa kulala kw'osisinkana okusoomoozebwa n'okulala kw'ensinkanyeeko sibyerabira olunaku lumu nagendako ne nsaba akazi microphone nnyimbe yalina kalioki akatundu bakayita matale odda ku lwe lugazi omusajja yaŋŋamba ha otuyiteko yakikubuulira alaali otuyiteko naye yali muyimbi oba gye MC yali bana abasolooza ku mulyango nimbagaba naye njagala yimba mu biki biki agamba otuyiteko yakiŋŋamba direct olowayimba oba tewayimba saayimba ebanyima chance linyimbako bakayita ddabo nje ku kitundu okwaffe kwennyini naye musajja yankwata ettaayi naŋŋamba ojja biyimba ku mpaka erindako ngolwakakoyimbe ankakanyimbe kuba ku posta naliko naye nga ekivulu abantu batono nga batono baganyo yingira kuba bategekako oko abayimbi ne batajja nagamba sebo oyina okuyimba oyina okuyimba owaneeno ne mugamba ngenda yimba nansitula nankanyuga ne mu motoka nanga kati nkuwambye neŋŋamba musajja ono tanzitiramu ebyo byonna biri mu ndongo kati ng'omumanyi era owabeera ekibi tuwabulawo birungi kati birungi ki byofunyeemu nga ggwe ebirungi byensoosofuna nfunyeemu ekitiibwa abamu bampadde ekitiibwa olina kusanga nakugamba osibye kya minisita Eric Magic n'erinnya livuga Eric Magic ki ekiriwo Magic olina ajja nakugamba ama nze nzikiriza ndi ku saidiyo naye longoosaamu nakutereezaamu ekyo nakyo nekikola ki nekibaawo n'emikwano nfunyemu emikwano wadde oluusi mikwano tomanya mikwano kyegize naye n'emikwano nkoze ki ogifunyemu ate ekintu ekirala kyofunyeemu ndongo eno tofunyeemu kukubi maama amazima gali nti abakyala bo babaawo nga beetega mu bungi naye nze sibendika ennyo kuba ngoba kirooto ngoba kirooto mmanyi buli kimu mu maaso kijja kukola ki kujja kuba kati omutwalo gwe nandikutte neŋŋamba nti gundi DJ waati ampiseemu ewiiki nga nkubaakubamu ku buyimba bwange ate omukyala agenda kujja agukole ki agutwale kati ngoba kirooto kuba bw'otuuka ku ntikko bano bonna ogenda basika bajje ku buki ku bwereere ngate gwafuga toyinayo kirala kyofunyeemu nga ggwe omuntu mu music eno sefaawo wembadde nkyatuuse obadde okyatuuse buno budde olina manaja sirina manajimenti toyina manajimenti toyina wadde akwasaganya music nti leero tugenda kubawo wano show wewati ne wewati mbadde nina promota fiiki eno mu tawuni naye ku kitundu kyewaffe mbadde sinafuna nnyo eyo mpozika omwana omu gwenkola naye
ejo ugena wako music nemuga kati tuisemu ko mwino district na tugenda ngatambuza tambuza ako nandaga one love kubecho omuntu chikukolera kubwerere nakuga akale gula mafuto sasule no wapichi nze tugeni nga kuyisiza atso wecho soko tongere kubuyimba bo bulala kwade tugambe kali akadiska ako ndongo kagamba Eric Magic Yogi said binsu seko ebyaddala binsu seko said abana bo bamenyeka omukiri bazina obate balina magumba bakirira bwe bayita katonda era kirabika tebanywa na butunda naye kidongo kyo bakitegeera bano basana kugenda eri mugeyena ene ndongo mazo jizina fetuma zo jizina gwe ene ndongo mazo jikuba fetuma zo jikuba mwe ene ndongo mumazo jira bamwe weka tuwekatambula kakati oine teka teke zikoleo no mukazi ye na kakolabo. Kolabo? Nteka teka njilina mmasu. Na ye elevyo vyo nabye tagisango sose nofu na mukachi. Kasente. No mtu mufe singa tibana iguni njagala tukole. Na oina kubudebo wedembe. Mbulina. Woba toli mu kuyimba biche bila byotero okwasaganya toli ko mu library gyogambye biche byotero okwasaganya mupira samba mu kumpira ne kitone mu ekiri ekitone to ozanya namba meka mukama wange goalkeeper namba mwenda namba 7 lero bakulinze mpulide oga mugenda ku mupira omuzira banga ziyitawo manyono yali mu goal olu nenga tonazi wa udeda olu kateri ebungereze wafo wagira timu ki Chelsea ha amaziga ngo genda kaba maji gwe season obera amaziga ngo ka season eno eri mu kwetereza wa Celtic wa Celtic yabisose ne bitukola naye Bacha tereza bana. Wali paluma buli kimu kyena kugwa. Mwina mu muwagizo mu atema musingo gula abazanya abalundi ke kitne unyisa. Nete muwangula. Tuche setting ngi. Ah ipakaji. Tuche setting. Muji mukwetereza. Kale kija kwatayo. Katugume katulinde. Kati goba tolera mu mundongo toliko mupira. Wa wala wotero kwasaganyamu. Kati awalala mbako mikwano janga tambula muko na baba yimbi siba yimbi kuba kukitundu omuli waba kuliko kale kukitundu kitundu kubaka abayimbi bako na yoli walaba nga recording zo muise kwa gamba atatandika kwejja ko na gamba oyo nalabanga obata kya kujjamu kati awo obunga ko kuba tuze bo kukyalo no babuza ko kuba yinzo funa ekizibu ate nga bye balina okukola ki okubeererawo kakati okuyimba kwene waffe wali ofunye ko chance noyimba kene nyimbako nduda wayimba wasoko kuyimbira kene wali wene gye bategeka ebikonde kwa obligato ku kilabu obligato nafuna chance ne nyimba wo na era nawo sijja kwegaana kwebaza musajja bamuyita Mudra kuba omulwanyi gwe yali alina leeta mulingi namusaba Mudra sompeeyo chance munangamba gikozese ne bakuba oluyimba lwange DJ wali ne nzijja ne nyimbamu then nemala ne mutwalira akazina a microphone ne njikwasa Mudra yenyini Mudra omuyimbi wawulira otyawo nawulira essanyu lyamanyi kuba Mudra yagenda n'atuuka mulingi bwe yayimbiranga n'oluyimba olwange lwe lukyavuga DJ yalakiraba luvannyuma nti Mudra oyo yayingiddewo n'alyo sikaateekayo ai olwa Mudra neshiba Mudra kati era mu music industry eno oyimbiddeko ene waffe Kampala oba eno mu Kampala iko yo tuwayimbirayo nnyo naye nnyimbyekooko ku bivulu waliwo ekivulu kyawo kujjukira omugenzi Paulo Kafeero nakiyimbakooko era nenkubola oluyimba lw'endongo naye era awo waali wa nnyondo nnyondo vaawo mpito nga abayimbi abaagala okuyimba baki bangi buli omu ayagala ensi emulabe era waliwo omuyimbi omusimumanyi namumanya kuba bateekayo oluyimba lwange olw'endongolo nga microphone nga agiganidde nga kale tamanyikiddwa tannakuba sijja munyuma tomanya kiseera kiyinza tuuka tayimu ye naakuba naye ne njimusikako ne mugamba ojja jimpa kuba oluyimba lwange nze yaluteekamu ezaalina endu recordinga ne njimusikako
ningenda ninkuba endongo mumaze gizina nindikuba ne batuwaayo oluyimba lumulumu nenfunirawo kyansi kati ndenne ku kitundu okwaffe eyo ebbala gye nkugaya eddabo gye naye nnyimbyekoko ebivulu yimbi ebivulu ebiwere ebisatu nnyimbyewooko sofa byebyo ebivulu ekyo ne kyakafeero denne no mu Kampala obuligato manaja ogirekana erikodinga paka yoweye kutulaye ok aha kakati okuyimba kokuyimbi okukwasiza nnyo maanyi kati singa chance ejja omukisa ne gujja muyimbi kigwa owulira ng'ali ku mutima abafiye waboogedde badaksi muyimbi ki omulala ng'ali ku mutima n'ogamba buno budde wa mpakolaba obwenti mba mmaze abayimbi abalala bali babiri ate bakyala Lydia Jasmine ne Azawi nefiiki oyo yankubira sijja nyuma naye kusingira ddala Azawi I want to be your queen Nimiro yankubira bulungi akubira bulungi studio kijje wandi egombyo ng'owulira yoyagala ogikoleramu studio ng'ogyeko eno gye nkoleramu kuba nayo nnungi yama endala bagiyita bawa ewabawa ate ewalala waliwo n'omulala waliwo challenge naye akuwankubira bulungi nguma akesi nakolerayo kati deni newa atini ne atini akuba side soft bangi tongereyo kayimba kakalala kayimba akalala ndoza kamba kubemu kunde kuyabajajja egamba nti Eric Magic Yogi se tojikwatako bajaja baba abakambwe tojikwatako bajaja baba abakambwe buli wojikwatako bajaja babera beswanta buli wojikwatako bajaja babera beswanta tojikwatako muganda wange tobasumbuwa tojikwatako muganda intoba nonoza boba na ate babera bakambwe nyo bangambye mbu bakuba kiboko kati eri kumpale yeuba echi ende kuyabajaja tugambe nti eri kumpale yeuba echi ende kuyabajaja ngambye eri kumpale yeuba echi endeku yabajajja alaali ani yayiiya akayimba ako nze kennyini nze yakayiiya kati oluyimba olwo mukuluyiiya nali nkyasoma secondary nga ndi mu senior 2 zaali 2018 nsipulira oluyimba lwa Dax 1819 lwa Dax Katero abali elubabaala era mbadde ngenda kubuuza naawe wali onywamu ebiseera ebyo nali sinywamu neŋamba kubanga engeri gyewakola bwoteekawo layimu awo bulithimu engeri gyewabuteekawo awo obwendeku yennyini nnyini neŋamba omusajja onaka ategeera nnyanga egyeba ategeera nnyo akantu akayitibwa eccupa sinywamu sinywamu sinakitamiza kyenkozesa kati wenduwulira nga lukubye ennyo buli wamu bwoliyita oluyimba lukolaki ate nga ye omusajja omukuba enneegomba ngamba kantuule nfo nkolemu kopi mu luyimba lwe kati nenkola ekyefaanaganyiriza oluki oluyimba kwe kuyiya ende eri kumpale yeewuba endeku yabajajja luyimba lw'amaanyi era simanyi bwe balukuba amabaala omwenge guyinza osigalayo naawe atanya oyinza okumaliriza ng'osabye olucupa kituufu luyimba lw'amaanyi luyimba lw'amaanyi so gulutongeri omanyi ekintu ekirungi tebakimma bantu kituufu bajajja bangambye baba abakambwe bajajja bangambye baba abakambwe tebagala bakwatira ku ndeku yaabwe tebagala bakwatira ku ndeku waabwe aha ene ndeku yawamba Uganda ene ndeku yawamba ne Kenya ene ndeku ekubye East Africa tebola bera bagitekako security paka kuwulira bwitugambe nti kati eri kumpale yeewuba eki endeku yabajajja abeeyo eri kumpale yeewuba eki endeku yabajajja tubagambe nti kati kumpale yeewuba eki endeku yabajajja yaman endeku eri kumpale yeewuba kati yo 18 naye naye agiteekeko endeku asobola okugiteekako
ne waba tafunye endeko bana afuna yakachupa ka soda na akagira ne tugama nti endeko eri kuchi eri kuchupa eri mukwewo eri kumpa eyo kakati wakuba engoma ne ozambe toyina kusomozebwa ku msinkanyemu ozambo kusomozebwa kunji kwe kuliwo okoba tumala okukkaanya waliwo yamunkonektingako nkwata sente nzibawa ozali meka nakwata emitwalo twateesa emitwalo gyali ana ne bamala ne bangamba nti tumweyongeddemu transport wazimuwalumu oba jasi wamuwako omukamese tambula mpola naye nentuuka nenzimalayo netugweramu ataanu ng'oleseza studio kati ozambe bamuwa sente ajja kuba twasooka ne tumulinda time neetuuka nga tumulinda oba yali agenze Kenya akomewo kati we yadda nga tulaba time etugendako ate nga amasannyalaze agakolaki agalina olwo wali omuwadde sente zo nga mugenda kola mwembi ozambe ne shifula oba just ozambe yekka nga gwe ngenda okukola naye ng'era kyemmanyi wanaateeka ku peji ze Eric Magic ngenda kukubirawo naye ate ekitaasoboka Katula kasente yakali yaya akakozesa oba akasente ako yakatwala naye time etuuka mukubira ku simu kuba waliwo kyaliwe gwe yajja mu studio naye ye yampe namba ye nampa ne kati kyaliwe wampe namba ye yoyo kyaliwe seyo zambe kati then time etuuka mukubirako kubanga njagala ngende tukole challenge n'ozamba awanike abaana batandika okukola ki okulukolamu challenge ku TikTok kati kyaliwe nangamba nja kwogerera n'omuzambe tali kyaliwe yesi mubi yampa obudde netwogeranga kati ntuuka ekiseera mugamba mpa ku nnamba y'ozamba agikola ki agimpa essimu gye nasooka okukubira ozambe yangamba kimuwagyewo ennamba yange engamba ye omuntu gwa sente wajewe namba yange tulina kolabo kuba yali alina kolabo gye yakata kuba nekyaliwe yangamba oluyimba luno olwatunyirira oluyimba lwe yasembyeyo okuta n'amaalo waliwo omuyimbi bamuyita amaalo n'agamba luno lulungi nalo kati nga njagala nduyiribe nonya akasente tukole vidiyo naye nga naoli tampa buki budde lwagira nemulemerako ndi bize lindako nimugambo waye kati tukoze tutya mbo luyimba temu apa sente za promotion konze yii abantu abalina collab abameka ababiri temu apa sente za promotion bichi bichi nenka ko luyimba ekitane kituka nenda bango luyimba lukoze echi luntu demu nga nange sirina kiddako ko musajja nze kyenali njagala echi yandi tutadde ku TikTok y'abaana ne balukola ki challenge oba ku akawunti ye ya YouTube kuba lwali luteekwa tambulirawo neŋŋamba katonda oba wakikoze bw'atyo amaanyi ne gakola ki amaliriza kolabo mugikoze oba temugikolanga kolabo twagikola bagiyita tunyirira bunyirizi kwali kunene kunene kuba telulina promotion eri awo kuba kati saaya leero ozambe sijja kugamba ki ansinga amaanyi akubyeko agenze Kenya agenzewa ansinga amaanyi nze kyenali neetaaga eki aluteeke ku gundi abaana batandika olukolamu challenge niwe bandi lukozeemu abantu 10 baali bamala teyakikola era ekyo nekimmenya nnyo abantu ne bampa ayo ku kitundu ne bangamba ozambe yakuwadde kolabo biki biki naye nga tetumulaba wawanikayo ku peji ze nengenda mu komenti ze mu comment section TikTok ku bintu bye byapostinga nenteekayo nemutandika omutayipingira oli eyo nno naye nze ne oluyimba lwatunyirira ndukola ki ndutambuza kyeyakola eki teyanziramu nti oba ki yajja buzi ku akawunti yange yanalikingayo videos tanziriranga paka nakati ntobye n'oluyimba ye yampa n'agamba agasi yamukoze eki muwadde yamanyi wamugamba n'omugambo okulu yakutumbi yakusaba emitwalo emeka yansaba 9 okuluteeka ku YouTube yansaba omuntu ate gwe mukoze bwembiriri kolabo yansaba 9 okulu uploadingayo ku YouTube
ningamba ye chenda sawa zino ngenda chijja andi geto yuti neyabweyi atenga neri wabadde okusika omuguwa ngomuguwa munene kana akambata kobanze nali ntuse nechisera ngozambe tanna jakola kolabe eyo nga njagala najiva ako tunonyo muyimbi omuchi omulala anatwa kolabo anasobola okunyambako mu promotion inange nitutola chi ne tutambuze ndongo naye tayina we yanyambira kati bubaka kibo omulekera obubaka bwemulekera teyeyisa bulungi kyekisooka tekyansanyusa kuba kasente kange mpambana kaki kapamba netekaliiwo nti oba onoofuna ddiiro okuba emitwalo 10 ejo sente ezo zenamuwa mala zipatekanira emyezi ebiri n'ekitundu naye neefiiriza neŋŋamba akankube nti waabe kuba nze kyenali njagala oba niwe bandimuyise nga kwezo sho nampita naŋŋamba nti Eric Magic jangu tugende tupafoominga oluyimba luno ekyo kyali kimumala at least ka transport nandika ewoze nze neŋŋenda ne mpafoominga niwe atandimpa dde yadde n'ekiki n'ekikumi nze nali saagala sente ze naye just nze kyenali njagala erinnya liwulikike mu baki bantu teyampisa bulungi n'akatono era obubaka bwenyinza omulekera Mr. Zambe oba Dista tewankola bulungi tewankola bulungi ng'emazima sina byakwongerako kwekyo wamu yakubba sente zaayo zaagenda zaagenda bannange nno bye byonno ebyamukulu ozambe ozambe w'obanga oli eyo eyo omusajja akomawo jjo omuyambe mu music industry buli muntu yeetaaga munne leero omweta leero akwetaaga enkya gwajjasobola okubanga omwetaaga bannange nno kakati nga tunatera okumaliriza osinga kuyimba wanawa omuntu abikeeta zo yimba mu bidongo byokka yimba mu bbala byokka wanawa gy'osinga ennyo okuyimba singa oli aba akwetaaze omuntu aneetaaze okangeza ogendamu wa mutima mubi saagala nnyo sente njasi njagala ekitone kyange kigende mu maaso nze oli newampita nga alina abantu 10 naŋŋamba jangu otukole ki otuyimbire nja kujja mu bibbaala nja kujja kusho nja kujja gwe wonna wompitidde kasita tukkaanya ngaŋŋamba muganda empaayo ka transport nze nja kukola ki nja kujja nnyimbira abantu kubanze ndi red oba birthday oba ki oba graduation nze nja kujja buzi nja kujja buzi oyinamu ku nnyimba z'omukwano kuba bantu baagala nnyo ennyimba z'omukwano ba maama abaani ennyimba z'omukwano nzikyafumba okyafumba kati project empya gye nnina egenda okufuluma wakati wali omanyi music ono tuba tu engeri gye ndiko ko mu library we tuba tukola ki okategoringa ekika kya music nomanya nti nno nopima nti nomanya nti mbakubyeko kulaavu kanumbeko keno kangireko n'omukisa gye gusanga ne gukola ki kati saa zino luyimba lwengenda okuzaako lubuulirira era saayo la lugenda fuluma lugamba oba kamba weemuko katonda gamba abavubuka tugende tuyiye abakadde bo batuwe ku magezi abavubuka tugende tuyiye abakadde bo batuwe ku magezi omuvubuka anegayagaya buladi wange fe tugenda kukuyitako tugenda kuba nga tuvuga zigembi tukulese ku kyalo nga kuba mimiro okera ku macha kuzanya zala chokane yamuleta anonya kuzaza abavubuka tuyiye abakadde bo batuwe ku magezi ye project empya kakati omuntu yeetaze music wa bibanja kikwayinza okumusanga oba social media platform kyezo YouTube bateke mwani Eric Magic Yugi TikTok Eric Magic Yugi music teka kaka music account ni nayo 3 naye singa okutambula Eric Magic Yugi music ate ku Facebook Instagram jendi Facebook jendi olubateke mu kina ki Eric Magic Yugi enda kuba nzija ne ku Google sobola okunsearchinga bajjera kuleetera Eric Magic yenna bajja muleeta ku social media kasitote kamu Eric Magic Yugi obuntu seko abantu bangi baagala okuyingira endongo bubaka kibolekera abo abaagala okujiyingira endongo ya ekisooka ya mukisa kubanze ndi wana erinnya lyange litambudde koko ya mukisa ate n'ekirala tebaggwamu maanyi ndongo kulemerako era nange ndilemerako nze nno ndi musajja mpambanyi mala kiggusa neŋŋamba ti kati nkikoze ki kasita neesimba mu kintu ndeka kiyimiridde
olunaku lemezaamu ebigambo tofaayo ku bigambo bingi ffe enkokola bazitukubye nekyaliwo n'akwogerera eyo emabbali bw'atuuka woodi n'akugamba ngaana kati kapyaki nga era ayagala addeyo eri akukoleki ageye era n'omunnyonnyola awo n'obyesigalira ku mutima n'oseka busesi n'obisiimulaku tebalina kugwamu maanyi balemereko tujja wangula. Nja kuwangula. Soko otumire ku bantu abakuyambyeko abakwasizzaako. Okusookera ddala ntumira Rafik Beats nala Records Kawala Studio wetusinziira okutyapa Skygo kwe tusanze ne ntumira promoter Fik nemutumirako manager Babu nkutumiddeko nala ne bayimbi bannange ku kitundu ntumirako Mukadanzala na Chibirango Maria nentumirako Mr. Mbogo nkutumiddeko chairman LC1 Ngogwe nkutumiddeko Mama Sanyu Lilita Lubogo Uyima Mchibi ono yenga tumutumira ono Fatia Jari bamuyitani Fatia girlfriend wange ndudde nayo oyo abantu abogera boyfriend nga bayimbi baba bazibu nnyo kuba ku institute ruddawa Saint Luke Vocational Institute nabadde nerabidde n'okugikoona ko institute era eringo gwawo oyo wasoma yate biki yakanika pichi radio motoka olusinga tegera department ki yayingini yayingini chegeza gwe bagiyiwa wali nsobola jipanga nengeza petro najikuguka nnyo nsobola jipanga nengezawo tumidde ko Fatia saya zaalera asinziira na mawojolo wali oyina akatalekeka nga tumaliriza akatalekeka bana mbasaba obuwagizi bwamwe mwena mbasaba okunyamba munkolere muko challenge ku TikTok mbasaba omusajja atafukamira sijafukamira ane Uganda mbasaba munyambe munkolere muko challenge munjagale mumpe ku matu sija bayi wayo siri muntu wa mutima mubi oba oyo ne pulani di rungo yawo nonya abayimbi okuyimbira bikiwendi Eric Magic ngenda ku TikTok otekemu Eric Magic Yugi music ogene mu bayi namba gyeri yes eri ku WhatsApp asaba obwagizi wa mwe yongera okunjagala Eric Magic Yugi bafani bo basubireyo ekivulo budde bonna kivulo kijja mwaka kiguno ogujja guneno tuline teka mwezi ogwo mwendo ogwo 10 okutegekayo ka beach party kagenda kubera ludawa abayimbi tugenda kufuna abayimbi abakubako abasiza music mubamanyi bankoye ebiroto ne mudrainzo bayo kuba sinamula asimuntu bibagenda kumperekerako Eric Magic Yugi ekikulu mu kisubire sawa yonna tetugenda zikiza teri kuzikiza n'olwo oluyimba njaluta luga teri kuzikiza guno mwaka teri kuzikiza kugenda mu maaso Oteekateeka okukolayo ekivulo okuyingira kinaaba kya mmeka kijja kuba kya mutwalo gumu olwo ki VIP VIP ejja kubeera ku mitwalo etaano olwo ekimeeza kiri ekyababedde mitwalo ataano ani okudizayininga ekikumba kuba ekikumba nkiraba okyesaze bamuyita Mama Jenini asangibwawo katundu kaffe yabisuubula n'abireeta netubigula nitweteekamu omutindo nimwetekamu omutindo era yakudizayininga n'oba ogenda mu studio wawawe ye designer wange akatale ke kakawedde oyina kyeyetaaga okuyisaawo mukama wange nga tumaliriza kyenetaaga okuyisaawo kyemanyi puroguramu eno eyinza okugwa mu mayimbi abamuŋŋambire Dax Katero fiye Eric Magic abeetaaga mbeetaaga mbanoonya banyimbira bulungi music njagala mbasinkane nabo tutuuleko ku mmeeza yeetya kirooto kyange kijja kuba kituukiridde bannange nno tetugenda sukka wano lunaku olwaleero omuyimbi yetukyayongera okumubaleetera ate alina ebintu bingi nnyo byali eyo byali mu kufumba effumbiro likyali lijjuvu likyali mu kwejaga alina ebintu bingi nnyo byali mu kufumba bannange osanga ka music ke kawulirize kaagale kakole mu challenge tulina osooka okuwagira abaana abewaka nga tulina bagenda kuba Nigeria betusinga ennyo kkola ki okutijjisa
tusoke kweba n'abaana abewaana ewaffe woka kuba ne wofuna ekizibu oba omwetaaza okuyimbira ng'osooka okulaba mu Nigeria process gy'okuyitamu okumuleeta si kyangu nesooka tuwagire bano abaana ewaffe abewaka naye nga oba oli eyo ng'osooka okolamu challenge gikolemu challenge ennyimba alina nnyingi nnyo ekitone akirina ate n'okuyimba akwagala omanyi waliwo omuntu abeera eyo nga ayagala okukola ekintu naye nga talina laavu ya kintu okuyimba akwagala ate n'ekitone akola ki akirina ate musajja mulungi nnyo musajja wa mpisa kati so bw'obanga oli eyo bambi mubeererewo agambye alina ekivulu maaso awe busaabala eyo kya mutwalo n'ekyetaano n'emmeeza wali mitwalo gyo nga ataano ng'ogyogamba abayimbi bangi bagenda mumuwerekerako nnyo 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 bagenda kubaawo nnyo bambi kolamu challenge yagala ennyimba yo ku social media platform ze gyeziri Eric Magic Yugi omuziki agulina ate agutegeera bannage nno nkoze ne manager nno yabadde ku kamera era mulaba ekifaananyi awo ekirimu kano bwekati akaceera ekizungazunga oyo yagimukubye shooti eyo naye nga tetugenda sukkawo wano olunaku olwaleero nebaza manaja asobodde okuleeta olunaku olwaleero wano netunyumyanyumyamu kimu banga bibiri ogwekumi oba ogwomwenda best of Eric Magic egenda kubeera busaabala eyo abayimbi bangi bagenda kubaayo kugemunatusaba getugenda okola ki getugenda okubawa bamudula bonna bagenda kubaayo abayimbi bangi nyuzi sijja bamenya naye nga kyobamanyi abayimbi egenda kuba valayate nnene nnyo gwe kyonooyagala ojja kwesenerako ate kimanye ne principe wetugambe busaba principe aba agenda kubaayo kkiriza oba gaana aba alina okubaayo ba nubiani ba miki wayini abayimbi bangi nnyo wali ku lyato osobola okugenda wali n'opowapowamu ku lyato awo okitegeera bisaabalamu gimanyi kafo kalungi nnyo kakwewummuza kale gwe n'oba tozze kunyumirwa music sasula ekidaakyo oba ekyetaano kyoddende wali ogenda owuge teri agenda kukugambako naye ng'ebusaabala eyo tugenda kubayo ogwekkumi oba ogwomwenda mubeere eyo mujje muwagire omwana bannange sigenda sukkawo wano amanya nsigadde ankose eki pulezidenti w'e Masaka City bambi sabusikwaibinga kona ku kade omale onyige olwo obeere ng'ofuna obubaka bwonna bwe tuba tutaddeyo olayikinga okomentinge abasobodde ogendako ku kyaki mukoze ky'amaanyi nnyo nammwe abatannabasobola kugendayo mu dduka edduka eko naye nga ntumirako nnyo abantu ababadde mu kivulu kya wizo manager Norbert tukwagala nnyo webale kuteekateeka bulungi n'abayimbi abasobodde okuwerekerako wizo kuba kibadde kitutte ebbanga nga bambi tapafoominga ekintu ekyo mukimanyi oba ali obaddeko ku muyimbi ng'olinako oyite n'omala ekiseera n'osooka n'ovaawo obulumi oba osinga okuyitamu naye nga tewerabira Friday eno tugenda kubeera ku Serenae wajaluna tewerabira nga musanvu Septemba Mickey Wine ayinayo ekivuluko gya hasbias emunyonyi eyo ne Queen Sheba ayinayo munaana bakalo Nantongo balinayo eyo maaso bamudula bonna balinayo bannange tetugenda sukkawo wano nno lunaku olwaleero naye nga njagala nnyo n'okutumirako abantu bano wammanga njagala okutumirako omusajja ayitibwa Lumbuye ako Lumbuye tukwagala nnyo webale kutubuusa webale tuwa information oyo njagala n'okutumirako omuntu omulala bamuyita Wuma Lukiseka musajja gwe kyali gwe nkwagala nnyo mbaagala nnyo nekolera mbaagala nnyo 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 bannange bantu mmwe mbaagalira ddala tubeerayo eyo nga tubagoberera njagala ntumireko ku kyali wange ayitibwa Kabaaya ntumireko awo ku principal Mickey Wayne bayimbi bangi nnyo Ronald Alimpa batumireko nnyo Henry Mwanje ba producer ya Redi twagala nnyo mwana kyali gwe sigenda sukkawo wano mubeere bulungi mweraba konna akayimba koyagala kambakube olw'endongo binsusseeko ebyaddala binsusseeko se era kirabika tebanywa na butunda naye ekidongo kyo bakitegeera bano basana kugenda eri mugeyeena enendongo maze ogiraba fetumaze ogiraba gwe enendongo maze ogikuba fetumaze ogikuba mwe enendongo mumaze ogizina fetumaze ogizina bwe mugizinye sawundi kyoyo agivuddemu pyu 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 enendongo maze ogiraba
fetumazo jiraba gwe enendongo mazo jikuba eh fetumazo jikuba mwe enendongo mumazo jizina eh fetumazo jizina bwe mujizinye soundi choya jivudemu pium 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 se chine chidongo choba chitegera abana banyigera tebeweza bakirira bwe bayita katonda latenga bikatebanya na butunda naye chidongo choba chitegera banobasa na kugenderi mugeyena.